reporting every day. Nothing. Samuel amanye w'emyaka 18 ng'onabadde yeewamba terajje ku nnyina ssente kimubuuseeko oba mugudde mu bufu nga bamusanze nalumunye ne mukwano gwe. Ono abadde amaze ebbanga lya nnaku 3 ng'anoonyezebwa nga kizuuse nti abadde yeewamba era nga yakubira nnyina essimu atera amusaba ssente obukadde 20 nga mutiisatiisa nti singa tazimuwa agenda kuttibwa. Kitegereka ssente omwana yali kugamba yeewambye yekka nga tewali bakoze ki bamu kuteko nakamu era bamuje nalumunye abafayazikoti abatandika omulimu ogwo kumunoonya kuva ku lwokusatu. Abazadde oluvannyuma lw'okutya okuwambibwa kw'omwana waabwe bagenda ku poliisi naye yatandika okumuwenja okutuusa poliisi erwanyisa abazigwe ya flying squad lw'emuguddeko mu kibira gy'abadde yeekwese ng'emusanze ne mukwano gwe Hakim Semakula. Bajidwayo ku mpingu era amanya n'atwala poliisi ku loogi gy'abadde asula nga wasinzira okutiisatiisa nnyina ng'eno abantu bakuŋŋaanye okulaba omwana abadde atadde nnyina ku bunkenke. Addukanya loogi eno Frank Businje ategeezezza nti amanya yamugamba nga bwaviire kabwohe mu mbalala era ng'abadde yasasula bulungi kyokka ng'abadde tamanyi mupango gwe. Nangamaja kwa kumusu, nemu gama sente nitunga. Namara na azifa, nemu wani kiranga ina ID. Nemu wani kumusabuni, nangama vaka abu, iranga ID na kabo. Yadenga chikakasidwa nti ye wamba, abadda pala palanya, ntibamu wamba buwambi. Abadenga na kusume, kumacha kuminabibi. Abasajja ne basanga babasayirize ensomero babiri nga wali emmotoka epaakize ku kyaki bwe bankutte bandeese saategedde kye bandeese kumbi awo wansi awo waliwo ekiyumba awo wansi awo gye babadde bandeese. Abantu bavumiridde ekikolwa ky'omwana ono eky'okwewamba n'ekigendererwa eky'okwagala okujja mu bazadde b'ensimbi mu kifo ky'okutuukiriza ekyamutwaza ku ssomero. Gamba nkivumiridde ennyo okulaba nti nno omwana yatadde abantu ku bunkenke obuyitirive ennyo abantu fenna emitima ne gitwewanika nnyina n'aba nga takyalya takyanywa kyata w'omwana nga naye kwe gamba ayisiddwa bubi nnyo. Ababaddewo basabye poliisi ebawe abayizi bano babagunjule kyegaanye ne bateeka mu mmotoka ya buyonjo ne batwalibwa. Mama w'omwana ono aganye okubako kyayogera ku nsonga eno. Emboozi eno twasuka kugikulaga ku lwokuna wiiki eno nga poliisi esazeeko ebyalo ku linsiike ne kironde mu ndeeba nga balowooza nti abawambye omwana ono gye bali oluvannyuma lw'okutrakinga essimu eyali ekozesebwa. Bayaza muzigo ku muzigo omwana n'ababula wabula ne bagenda maaso n'omuyiggo okutuusa lwe bamuzudde. Yudaya Namyalo n'ensamba Crash Works akidde eggulire lino ku Bukedde TV 1.